kyalera abantu omuli abenganda n'emikwano gya Msgr Charles Kimbowa bakedde ku lutikko e Lubaga okwetaba mu kusaba okw'okwebaza Katonda olw'obulamu bwe. Ekitambiro kya misa kikulembeddwa mu ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga ng'ono atendereza nnyo omugenzi olw'ebirungi byakoze mu kiseera kye eky'obulamu. Kubanga omuntu ayinza okufuna ebitundu bye tuyita ebirabo naye oli n'agaana okubiyanusa naye Msgr Kimbowa kati omugenzi tusobola okukulisa olw'ebyo Katonda bye yamuwa atufuzaako okumwebaza olw'okubiyanusa obulungi. Ssaabasumba ategeezezza nti omugenzi muddugavu yasookera ddala okufuna ekitiibwa ky'obwa chancellor ekimuyambye ennyo okuweereza eggwanga Uganda wakati mu kutambulira mu kkubo lya Katonda. Abadde n'okwagala ate okwagala okwannamaddala nga buli abadde ayogera naye awulira nti munsenyori amumanyi era muntu we. Mu bubaka bwe bwatise minisita avunaanyizibwa ku by'obulamu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeezezza ng'omugenzi Msgr Charles Kimbowa bw'abadde omusaale ennyo mu kwagala Obwakabaka era nti emirimu gy'agikoze awatali kwebalira wadde ng'abadde alina obulemu ku mubiri gwe. Ffe Abakristu abeere tubadde tumwesiimisa olw'obuweereza bwe obubadde bujjudde obumalirivu n'okwagala. Kino kibadde kyeyolekera mu nkola ye ey'emirimu etabadde mu kwekubagiza newankubadde nga badde alina obulemu. Okwekubagiza n'okwenyooma bye bimu ku bintu ebitulemesa okukozesa ebitone Katonda bye yatuwa era ne kitukugira okutuuka ku buwanguzi. Abantu ab'enjawulo bagedde ku bulamu bw'omugenzi ne bamutendereza n'okwetaba mu kaweefube ow'okulwanyisa obulwadde obwa poliyo. Atulisizza ekigambo kya Katonda abaddewo ku ffe ffenna mu bulungi ne mu bubi. Ye muntu ogw'enyinza okukakasa nti abadde amanyi ekiyitibwa omukwano. Kubanga eky'enjawulo erimu ekiriwo yagenda mu ddiini ate ng'avudde mu kika eky'engonge. Surely obulamu bwe bwadde bwa byewunyu nnyo. Byonna byayiseemu era olaba okuviira ddala ku kuzaalibwa ate naye okufuna obusaserdoti ng'olabanga wamma Katonda atubereddewo nnyo. Omusumba John Baptist Kagwa ku lw'abaayitako mikono gya Msgr Kimbowa mu seminaali y'Ekisubi amwogeddeko ng'abadde omusajja omugezi ennyo eyabaagazisa essomo ery'okubala n'olulimi olulatini. Yasooka n'atusomesa olulatini ate n'atusomesa n'okubala. Nze omu ku abo abaali batayagala kubala kubanga yali atusomesa era tasobola kubaagaza kubala naye ate mwattu nga tuyeeraga nti mugezi nnyo bw'atyo obukkakkamu bwe mu bwetowaze bwe ng'atakumatiza ky'obadde ombuuza. Misa ey'okusiibula Msgr Kimbowa yeetabiddwako abasumba ab'enjawulo okuli ssentebe w'olukiiko lw'abasumba era omusumba w'emitiyaana Joseph Anthony Ziwa, John Baptist Kagwa omuwummuzi okuva e Masaka, Suvuras Jumba w'e Masaka, Christopher Kakozo w'e Lugazi, Paul Simogerero w'e Kasana Luwero, Matia Sekamanyo w'e Lugazi omuwummuze, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuli omumyuka wa Pulezidenti Edward Chiwanuka Sekandi n'abakungu abalala bangi. Msgr Charles Kimbowa yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokusatu mu mwaka ogwa 1931 ng'afudde alina emyaka 89 era ng'ono aziikiddwa mu kifo waziikibwa abantu b'ekkereziya ku lutikko e Lubaga. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuuze mu ddiiro.